Na Uganda sharing a video yenu. Ewe wa sharing a video yenu. Buza muno tulimu nsi ichi. Ya tuliku planet ichi. Kwa Uganda president mwavu, government njavu, banansi bavu, abasomesa baba anja, abasawo baba anja, abalamuzi baba anja, tulimu nsi ichi dala. Eno video ndi shwari nge tukweko buli muntu kubeli serious. Simala gogera. Tuli munsi iki. Ensi yefuga yokka. Na abali benguzi. Ababbi. Nebe babba tebili iwo. Luli baba te babba sente. Nga baze kusaboka. Nga sente zili mu region yemu. Nina bo. Tebalina mirembe tegili iwo. Uganda tuli kulevo. Nga tunatera kwekunganya fena milioni ana musanvu. Twekumeko petroli. Tweyecho mulundi gumu. Bino byenje tando za mubira bazembera mbantu ba wansi. Naye nga ekireese kino mputu yabakulembeze okuva kwe resi wano okutuka ku president. President ye prime minister. President ye speaker. President ye resi wano. Yetumyeke gwanga tachaina economic knowledge. Minister yaraja na mumulaba akasaiza yabagamba teri sente. Government techa manche ina kola. Bobi Wine bwatavaayo kuteka o police atabaye nechi bakola era mu abantu abalana Bobi Wine mukola nsobi kuba Bobi Wine amala kunyenya mu baba we bichuka mura baye nyenyeza mu kuchogende bweru ba gobi bona kati bali bweru badduse bano bamuzibe Bobi Wine yetare balabira bwabaga mati mugwe mutoinga nawo bagwayo bwabaga mati mukole kino tobacha ina skill neka akati kamba buze mu ekibuzo bino sibi akatemba sibi akogeza mutima mubi Bobi Wine singatali wo singe gwanga likola litya mwabane nya ababbi ababbe wamwe ababbi babuko wanaye bali erudda wa bakolechi abali benguza abaji abasirikale basajja bato banafuna musala bwali enguzi yali erudda wa omuli wenguzi gola bayagala bule kana yali erudda wa egwanga lino katonda nozali mulembe kwa Sodoma ne Gomora katonda ali mukutubonereza kubanga bannange obwavu buli mu bantu obwavu buli mu government. President Museveni tafayo olokuwa ya inezi duka nya state house tamanyiti government agencies zonna temuli sente sente bezibula mu saturation omuga abakozi wa government banafuna musala n'abantu ba wansi banyigirizibwa baba sarako obuyambi bw'okulyenguzi kati Uganda tugenda kola tutya omuntu wavayo n'agamba tugabane tumale singa tutesa ne governor akwate wali governor wasinga tutesa buli omu ne bamuwayo sente nali onako lumene tuwecha fenane tuvawo. Era bino mbabulira nti tetukya aina myaka jiwere ebiri nga tetuna eyo kyaffenna nze mbabulira kubanga tetukya aina bakulembeze nabo basobedde baba sente basireka mu nyumba naye nekyebagenda zikosa tebasiina kuba bannansi bonna baavu bwobeera omugagga ng'oli mu bannansi abaavu sente ziba teziina mugaso muzikyusiza mu ddoola nene ddoola tezibagasa kubanga wene omuli ewaka musula ku bunkenke muli bannaku katugenda kukola tuya okutereeza eggwanga kyokka ate ekisinga okunnuma president Museveni yeefireyo yeekadiidde naye kati saasira bino ebyana ebito bibajjo ebyana ebito tugenda kubonaabona tutya nze waliwo ebintu byenjogera ndaba nga sirina namaanyi kwogera mukatona mugulu ebigambo binzigwako ndi mukobuzaavinga ensi simanyina gyeraga muli mu ntalo muli mu kuyobesa Bobi Wine. Bobi Wine kiyakoze ekyokujja y'abaana si kye kyazibudde gavumenti amaaso naye egenda ebajjeyo nemmwe babavuga buvuzi singa kyagulanyi taliwo singa Uganda eri kuki nze banne ebintu binsobedde nze gwemulaana neekooyedde ati okubeera mu Uganda ate abadde magombe asinga ati obwavu obuli mu ggwanga enfuga eri muli mu ggwanga ate omulambo guyina eddembe eriya kateega ye yafa eri tumuyina ali emagombe ali bulungi nnyo kati ali yaasekaga nabirekera ennaku kambibonaebone kuba bye bakola emisingi gwe tubonaabonera bamozesi ali bajajjaffe bonna abaludde ku bufuzi bo balabanga eno ensi omulembe gwa Amini omulembe gwa Bobo tebaatuukawo wano ku bunansi kunyigirizibwa naye ng'ekireese ekyo institution zibutaba na buyinza tetulina na baplaningira gwanga baplaningira gwanga benyini betaka kuplaningira
President afuge gwanga na yetaga president kufugiwa. Ba ona member of parliament na yetaga ba member of parliament. Ba munansa ali wansito ina mukulembeze. Baba lesezi diversion ni simanyi gundiro, simanyi bichitabi ina makuru nga muli bavu, nga tumanyi na chidako mugwanga. Mfuja ukwe kwa atawa mwena, mje mwete lezensi ya mwengaba nansi, muli mudivide and rule, muli mkwene kuyomba yomba. Kana nage nubaya mwakufa mwavu muli. Kwa hata mwina governor, president hata gire kudome kishirimu tabu seko, na ye center asabiliza usabiliza, na yana hati lakuro mbanga mwe. Kategonga diri inayamba. President anati nakuja kusabiliza mbandansi chokulia. Na mbandansi mroza ina. Kumbe mbili omu yeyi ya. Tuli mugwanga oya Bible muntu yeyi ya. Kamaline chividio. Ntivu watu Andrew Mukasa. Amanyidwe nyonga Bajo. Oba Bajo Events. Walavisenga alangira government ya NRM. Sakoni ambassador. Abakolera e Dubai. Okulaga jarira abana Uganda. Ababonabona e Dubai. Nibata fayo. Kubanuna kubaja mbela jibarimu. Paka anga Bobi Wine oba SBN Chanupu chewaddeyo okununula abaana abo okuva mu buwambe bali mu Dubai olwo abanene mu government ne balyoka papa ne balyoka papakuka bagende Dubai basobole okununula abaana abo abadde babonaabona kino kiddiridde abaana ababeera ddala 145 okubanga banunuddwa SBN Chanupu okuva e Dubai mu detention center gye babadde nga babonaabona Bajo avuddeyo n'atabukira abanene mu government olukulaga jalira ensonga ezuluma abantu era natindeza Bobi Wine okubanga lyetala okubanga lyeriso eriraga gavumenti eno ebikyamye ne baloka bapapa okubitereza.